Wakuru tukomeo kumpeo. Awasaji ya nama mila nyonga magesu mbulangu. Anyway, nchia ni Seria Zuba Force wa ANT. Nsakone Najib Kakina maine Walid Mwindo wa Rebega. Wakuba nechiba neseza kunyo nyura nsonga za patiza. Webo mu themes nuzalese of ziwaru. Abalinga abazizo babe kopa. Njito wana kopa. FDC yalese building a new Uganda. Tumukune na leta a renewed Uganda. NUP nereta ni Uganda lakini nti ya mweli and change you can trust so walu abalaganti baita Uganda mpia balinga basatu bana okene okay, Najib kan soke malize wonga sina gena muda chike mbi soke malize na malize wengomi mbade kugamba nti tubade tufunya yuwe miaka abili mwena uwe miaka abili mwena chini nini yuko nominating? Era musabiri ncha. Acha ina chance. Asuru kwenye kusasura sentezo, asuru kula chini nominating. Okay, na chini. Chini eri banda yuko. Avanzi wamtualanga. Kusasura ringa yuko. Mia karusi ya sote na chini namba atoke na mkaru. Wacha joke. Ori bizi bubi. Nti banda Uganda. Chini eri bo. Okula mangaba sasura ringa Uganda. Nomusa juu mkuu. Omi ya kinsa mwe. Wanji banda Uganda chini eri bo. Chini eri bo. Kumbanga tugeenda kudiri bo. President Museveni tumunonyeza akalu na yeye yenonyeze the country is the muruzungu kakati kiri yeye support the Ugandans yes. To secure the decide whether bali to miaka 75 ngabase chiwalinga future yabwe oba bali to no wabiri mwena kinumye nominatinze atende kinzijukize ne kinzijukiza echa age limit nti mwachi wakanyanga wano ngabaga mati president aina kutandika ku miaka 75 between 35 and 75 ne kakati tulabye nti abantu bajja nomination bond papers by forms baba de kumpi nga ebitundu atano ku 10 nobe songo iyo ensongo iyo yali ya bufuzi kakati ne runo erojja kwesanga ngumulimu abaka wansi we miaka 75 abali miaka 4 abali mu 5 nkaga na abali mu 7 nowe sangu mu 5 kati kiji eri banda Uganda okusinza kubetu gendo kubakola ki akasema jala ngende wa wali is president Museveni securing his future no, plus his family our future luachi nti omuntu yatuganda ensonga zino ya yugerako tewachi ali mtu wa familia president Museveni achano nya mulimu boga aina biraro byente pokorawo aina ikisozi aina lwachi tula abazi kubesa bugina ni barundi ente boga barundi abantu abo basi kubugina ni barundi ente kira baba basomye ne capital abatandika business tasura kola chi omuntu ya president Museveni kati aliwo ku wafe faba mukiririza ambo omuntu ya tugamba ti is not our server abana nawe wa mala president Museveni yesechi walinga da future yo kubanga singa tiyatekawo environment yaba businessman men okutandika businesses ngazi no wanu okola ku Delta wanu bade future yote eri wanu nekati future ye eri wanu olopo yateka embera abasajja abakulu na abachara mu batondera we mi atende mugenda kwa gala kugenda mu debate agenda kuongera kuongezi okulabanga ayongera okukola sanje kwa gagenda mu debate no alera nabo bali dokola nabo bali dokola ro kante okukola ekintu kyonti there is no president Museveni as secret future one like some of the commissioners ya UP like Najib Uliza some of the commissioners ya UP na ya singa kubesi ya some of the commissioners ya USA Najib ebyo bulamu byona byona it's upon me sigenda Malawi government cause the fact is ku research ne service enkozeze ngamu na maulile the fact is I can't go there and I can't take anyone and I'm speaking this I'm putting there is no president saying I secured my future abatasura gena mu pharmacy abatasura gena mu private hospitals bagenda yo kazi de wali mutu gamba building oli bulungi kwe kunyiriro building a new Uganda with a village boy Patrick Oboi Amuriat. Lati umuita village boy. Ati wajaro. Like boy ye iti. Lani itani ya. Kize mbukuru. Again ita chikana. Lani ya wawa kula introduction the village boy. Ya yeye mbasi ni statement yo. Walid. Omusajja gwemule itaba tubagamba. Okay tatu ndika. Tatu ndivwa. Is actually. Mubantu tali munyo tamaketingi wa wano. No muntu. Ata communicating anyo. A communicating amulimi rumuna. Nimi ndana ye. Central and other regions. Tali. How is he going to build a new Uganda through communication nocturne how he is going to build a new Uganda with a party Arabic want is competing among mobulu obwenjawulo nenga tewangula kusaidia iyo ono mupya face mpya egena lete etya a new Uganda okwakana ku calendar Dr. Kizza Besigye neyanza nyosebo mkulu banti okyaziza tena okuwa emiramwa tambula n'obudde
kusoka kwa byonna ndoza banga estimatinga candidate engineer Patrick Amuyatoboy bani banga tikamumanyi ekisoka boogera ku nsonga y'olulimi kandidati wange lwayogera ayogera olulimi Oluganda ayogera Oluzungu era ayogera olulimi Oluswahili ayogera olulimi Olucyoli ayogera olulimi Olulamo sirowooza nti kane omuntu ayina ennimi ezo ayogera Oluteeso ayogera Olukalamuja ezo ennimi omuntu ayina ennimi ezo zonna tyaba tamyungulinga olulimi na population zekyensuubira nti bwe kiba nga kya lulimi omuntu oyo taba mwenkanya eri kandidati wange Engineer Patrick Amuyatoboy. Ekyokubiri, Engineer Patrick Amuyatoboy yatambudde eggwanga lyonna mu myaka esatu okuva lwa mulundi okubeera party president ow'ekibiina kya FDC. Atambudde eggwanga lyonna first of all ng'ayongera okunnyikiza emirandira gy'ekibiina mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo. Ekyokubiri, atambudde mu by-elections ez'enjawulo. Party buli by-election ebaddewo obukulembeze bwe bukoze omulimu omuyonjo okulaba nti bupatisipatinga bufuna ba candidates ababadde beesimbawo mu by-elections ezo. So kimuwadde omukisa okumanya ebyobufuzi ebitambulira mu bitundu ebyo n'asobola okubeera nti amingolinga n'abantu abuyongera okukola network era tulowooza nti ayina kinene nnyo kyayongera byobufuzi by'eggwanga. Engineer Patrick Amuyatoboy alina experience mu bukulembeze, yaliko omukulembeze ku ssettendekero Makerere gye yava yeesimbawo mu Constituent Assembly mu 1994 n'atasobola kuyitamu naye n'akomawo mu 1996 yali translator yakyusa yali omutaputa wa Dr. Paul Kawanga Ssemwogere mukulu munnaye ng'asaba akalulu akoba president mu kiseera ekyo era Engineer Patrick Amuyatoboy yeetoolola Teeso yonna nga yataputira Dr. Paul Kawanga Ssemwogere mu Luteeso ng'akyusa muki n'atakomawo mu 2001 yeesimbawo okubeera memba wa paalamenti ng'akiikirira essaza ly'ekkumi mu paalamenti akalulu ke baamuyiira era avuddeyo eddiyo lyabalamu mu 2016. So amaze mu paalamenti emyaka 15 ayina experience mu kuteesa mu kubaga amateeka n'ebyobufuzi ebiri wabweru w'eggwanga. Musajja muyivu, ayina masters mu engineering ate era ne mu paalamenti yakulemberako akakiiko akakosase ekitiibwa Munyagwa kakulembera akakiiko ako yakola reports nyingi era yakola buteebalira ye actually on record yabali abantu babiri ye ne Honorable Ssemujju be bakyasinze okukola okubeera bakyapersons ba best chairpersons abakosase kuva ku komite eyo yateekebwawo okusinziira ku parliamentary score card. So siyinza kumwanda estimatinga n'emyaka esatu gy'amaze nga ye party president azimbye ekibiina bannaffe bano bamukulu Seriazi bwe baba mu kibiina ne bagenda ne bakola ekibiina ekipya abantu baalowooza nti FDC eweddewo, kitegeeza nti yali kyetaagisa omukulembeze nga Engineer Patrick Amuyatoboy ow'amaanyi okusobola okusabirayizinga ekibiina okukinyweza ne kibeera nga kiri wamu. Era ne mu bakabaka ba paalamenti bwe twali tuvuganya ne gen'omuntu avuganya ne Engineer Patrick Amuyatoboy twalina ababaka 8 abamuwagira. Naye olwaleero okubeera nti asobodde okukumaakuma ababaka ne basigala ne babeera ng'ekibiina tebakyawulidde tebagenze, kitegeeza kumukulembeza eki olw'ekibiina? Singa twalina omukulembeza omuyabayaba ekibiina kyandiba tekiriiwo. So abantu abandesimetinga ne powa be batamumanyi. Nze akoze naye emyaka esatu nga nkola naye nga pulezidenti waffe ow'ekibiina nga kyeyalinga meeting nga executing emirimu gy'ekibiina, mumanyi ng'omukulembeze nga administrator omulungi, mumanyi nga omuntu akomunikatinga obulungi ku lwa pate, mumanyi nga omuntu omutabaganya akumaakuma era abadde ayina moto togulawo luggi kufulumya abantu mu kibiina ekyakirina. So Engineer Patrick Amuyatoboy muwa credit ku ekyo. Manyi bulungi nnyo nti ne ofiisi ennene ey'obwa pulezidenti bw'eggwanga agisobola bulungi kubanga ebiruma Uganda abirina. Muganda wange ono nzakanyanukulemu ku nsonga zaayogeddeko
ezimu zendoza nti oboli yao abadde akudalira bannayuganda abatula ba ku TV wategezeza nti ye yenyumiriza muvubuka Katumba John atasobodde kwewandiisa olw'essente era nga yenyumiriza mukugikwatako nti bwe bagikwatako n'abavubuka basobodde okufuna omukisa kyamukisa mubi era kyetwali twogera nga tuwakanya okugikwatako nti kino tekiyamba bavubuka actually kwali kuteekawo ddobo era twabuuzanga abantu bano bamugananga nti omuvubuka awezezza emyaka 18 abeera ne kapase okubeera nti asobola okuba ne miliyoni 2 libale miliyoni 2 kubanga presidential candidate tagenda kwetaaga miliyoni 2 zokka zokka mu campaign miliyoni 2 just za kuwandiisa obeere candidate olina okutambula eggwanga lyonna electoral commission ebawe emmotoka egenda okubakulembera ya police gw'ogifuweringa gw'oteekamu amafuta okutambula kilomitas emitwalo emeka egimala eggwanga lyonna kinene so bano okudda wano ne batukwenyakwenya ne batusiriwaza ne batulaga nti n'omuvubuka omuto asobola okwesimbawo kuba president omuvubuka ade asobola okutambula eggwanga lyonna emiliyoni gyesa 2 bwe bizimu bulidde nze bwe nalyewo emyaka 18 nali nsobola okuweza miliyoni 2 mukulu wali so tetwagala kiki ekimuleeta nga akimanyi tasobola kugimala no ekyo saagala kimuteekako naye mbadde enjala kiteeka ku bano abadde batugamba nti baggulirawo basobole okubeera n'abavubuka bafuna oluggi mwe bayingirira ekyokuwaliddobusobozibuwulirawekisoboaibadde on average njagala oddeyo mukyalo wammwe oba ne wemuba mu kibuga otunuulire omwana awezezza emyaka 18 nze wenaweereza emyaka 18 nali nkyali mu secondary emiliyoni 2 nali nzisobola okuziweza nezikuuma wamu nengati zizino tekisoboka idea le tekisoboka so saagala tugende mukitasoboka nti buli awezezza 18 etteeka litagambaawezezza 18 ng'olina n'ebisaanyizo etteeka nti eraze sente ebisaanyizo sente okwesimbawo kuba pulezidenti kitegeeza sente by the way omulamu oguli mu ekyo nti ekikulu si myaka oli gwa 10 naye kubanga weesobola ngaosobola n'okutwalaa debate yes ekikulu sente togenda kutambula gwanga lyonna nga tolina sente tolina mafuta ebintu ebiri basic nga tosobola bikola tolina postayetaaga kumpi pulezidenti weggwanga yeetaaga posters kumpi emiliyoni 10 eza posters okay tukomewo wano wali nga nzizeeku tukome ku nsonga yamwe ya FDC nasinagendaaaangende kunsonekiwalingi uganda kunsonga kubanga naye omuwadde obudde kusekiwalingi uganda gyatugambye sekiwalingi the future tulabira ddala nga mwami Museveni naye yazze mu ngeri etujerega future ya muvubuka ki nga nze gya sekiwalinga omuvubuka tulaba ku TV ddala mwami Museveni bwe wetunuulyamu mu future eya Museveni gyasekiwalinga mwoli mwami Museveni asekiwalinga future ya Kibejinja asekiwalinga future ya Kadaga asekiwalinga future ya Moses Ali asekiwalinga future ya Filemon Mateke bakadde banne bakibejinja eyo league mwami Museveni gyasekiwalinga future yabwe ey'okuwumula nga bagenda okuwumula naye nze agenda okubeerawo emyaka n'emyaka kubanga kati nze mu byobufuzi nkyaliwo emyaka emirala kumpi nga 5 mwami Museveni emyaka 5 anaabaayo era alina okulabisibwa okuwanva ennyo ti anaaba gyali mu programu zino zatuleetedde ez'okubeera nga atugumaza ez'emyoga buli kampeyin buli kampeyini ajja n'ebintu nga bisabisenaye nga byakugumaza bannayuganda era mwekolemu obubondo mwekolemu obugurupu tuleeta sente z'emyoga abantu ne babategeka ne babategeka naye nga sente teziriyo naye nga ategeka future y'abaminisita be bakola nabo abagenda okuwummula nabo onabiwakanya ekitegeeza nti nteekateekamwami Museveni yaleeta enteekateeka ya Youth Livelihood Fund mu 2013 puroguramu eyo yali etategetinga bavubuka na atonde gundi auditor general yafulumya ripooti omwaka ogwedde 2019 ng'akola audit okuva 2013 paka 2019 omwaka ogwedde
natunuulira nti abavubuka aba benefitinze mu programu ya Youth Livelihood Fund bali emitwalo 16 beba benefitinze emitwalo 16 abavubuka abandi badenga bebavunaanyizibwa bebandi badde bafuibwako bali wakati we miliyoni 18.2 kakati bwobanga ku miliyoni 18 geogramati bebavubuka abahasolinga abakola abatalina mirimu osobodde kuganyulwako mitwalo 16 okuva 2013 paka 2019 then ndabira ddala nge bibira byakugumaza bannayuganda katukomeho kugulia mu ya FDC oyogerere ekibiina ndoozi ry'abantu waliwo kubuzana gani abasinga bonna ne mu America we kiri omukulembeze of course presidential debate zona bobaziza ba nti basentanze nnyo ne okusekenga future of the Americans okuita mu COVID-19 ndoza mu nsi yonna nawo kikiza ni President Museveni na secure the lives of the people mu COVID-19 atubatasa akawuka kano kuba mu Africa like that tono nnyo ojaga nti awo tasakiwa nze future ilaga ati wendakyo omusiimako mwami Museveni sina mbwe musiima ku COVID kusekiwalinga wagundi obulamu bw'abantu bwabalayira agamba hi of course ajja kubeera nga akuma bannayuganda Museveni of course gundi yange opinion yange oyina eyiyo wabadde nnange bwenakuwadde obuwo sokota wasekiwenge nde future yo mu COVID muko sasa kwanga kisoka aba aina bingi byasubiza abana Uganda bitegeera yasubiza kwanga abana Uganda bayina embeera nga tebasola dokwetusaako ekigulira magale diba awamu n'ekyonga ekisinga obukulu ennyo kyakulya bana Uganda basobola okutuulira bameka abafuna ku mmere eyaki nze nono mutuva nsangi nkakasiza ddala ewaffe ensangi gye tuva ekyengera tawunikanteri nonono gavumenti yababbwamiliyoni2zaalizakibi buvunaanyizibwa bwa gavumenti yalina obuvunaanyizibwa era twagiwa biliyoni ezasukka 50 kugulira bannakampala ne Wakiso emmere emmere bannakampala mwagifuna bannawakiso mwagifuna naye ne bannayuganda bonnabonnabonna ate ye yali abemeeobuvunaanyizibwa bwa gavumentiso gwabati yasobola kusakiwa linga bannayuganda kyakulya sisobola musiima bwabanga masiki tezatuuka mu budde nze siinza musiima okay tugende tulage omugenda okuzimba uganda empya mugumu building a new uganda how uganda ngeri wansi w'obukulembeze bwa Engineer Patrick Amuriat Oboy tutunuulira okuzimba Uganda empya tukkiriza nti Uganda eriwo olwaleero mwami Museveni future yaffe agitemudde kakati obuvunaanyizibwa bwe tulina nga tulina pulezidenti omujja agunaaba naye mu mwezi ogwa February Engineer Patrick Amuriat Oboy tusikakasa nti Engineer Patrick Amuriat Oboy agenda kulayira mu March mu bukulembeze bwe bye bino byagenda okukolako wammanga ekisooka agenda kulabika nti ateekawo asekiwalinga future y'abannayuganda mu byenjigiriza tulowooza ntinebyabalemye myaka 35 osekiwalinga myaka 35 ng'okyasekiwalinga nolwekyo toyinza kudaalira abannayuganda nti nsekiwalinga myaka 35 ekisooka mu myaka obukulembeze bwa Engineer Patrick Amuriat Oboy kyebugenda okukola tugenda kukyusa education curriculum curriculum gye tuyina olwaleero etendeka abantu okubeera nga bakola emirimu egiri white collar ate ng'emirimu egyo mitono egijyammwe egy'abamusibataayi twagala tuteekewo curriculum ng'eriddiwo curriculum curriculum nga omuntu asobola okuba nga asomye ng'agenze ku emakerero ba Islamic University so abantu ndoza yo yagala ogwa mamemba wa parliament
So, but now Uganda chamber dengeza kukubala ganti fe, tuwa agala tuteke wo duo curriculum. Ngo muizi wa agenda ku university okusoma, asobola okuva ku university nga teacher at the same time nga ye carpenter. Nga byonna bitambulira wamu. Oba social worker at the same time nga atunga ekyalaani. At least obeere n'omulimu ogusomesebwa nga gwa mu mutwe nga gwa skill then n'oguli oguli theory. So, manifesto gye tusuubira okuwa bannayuganda ebyenjigiriza okulabika nti tuteekawo ate twagala okuteekawo n'okusikiringa abavubuka ku level eya district buli district tugenda kuteekawo technical institute buli district mu Uganda tugenda gavumenti ya Patrick Amuri Yatoboi egenda kuteekawo technical institute okuyigisa abavubuka okubeera nga tuteekawo emirimu. Gavumenti ya Patrick Amuri Yatoboi egenda kuteekawo okutumbula ebitone. Tugenda kutandika okwa identifying abaana abalina ebitone okuva wansi ku magombola. Era ku buli gombola tugenda kuteekawo academy nga at least bwebanga academy y'ababaka y'abaana ababaka oba academy y'abaana abasamba emipiira ku level eyo. Tulabike nti ebitone by'abaana abali within egombola tusobola obi identifying. We tubatuukira ku national level nga tulina pool ey'abaana bitone oboolyawo bye tujja n'okulinaalemu emaze emyaka 3-5 ngeri muyinza webanga ebyo tebisobodde bikola mu myaka 3-5 then tebiyinza kuba byayo. So ensonga eyokubiri gavumenti ya Patrick Amuri Yatoboi gyegenda okukolako yeye ebyobulamu. Tulowooza nti bannayuganda bonna bakonsuma b'ebyobulamu. So ebyobulamu tukkiriziganya nti tebiyambye bannayuganda bwetunuulira amalwaliro aga gavumenti olwaliro n'emulago gyetwenyumirizaamu eyandibadde yeggwanga mwalabye ng'erina kategole omukyala azaala azaalira ku miliyoni 3 kwegambanga bw'oyogera ku miliyoni 3 oba omaze okukatinga off abantu abazaaliddwa emulago bayitirivu nnyo nga tebazaaliddwa ku ssente ezo gavumenti bw'ezimbye emulago n'egiteekako eyo level nga agendayo asasula ssente ezo kitegeeza nti abantu bangi nnyo bagenda kumaliriza nga bagenze mu bamulerwa abakyala bamulerwa abaana bafiire musanya. So twagala gavumenti eyaffe nga tetukendeezezza bukendeeza naye twagala waakiri omuntu agenda okuzaalira emulago wabeere wa bwereere. Twagala okulongoosa amalwaliro agali ku district level tugafuule referral hospitals agali ku district level buli ddwaliro eriri ku district level tulizimbe tuliwa amaanyi tuliflaginge off tuliteekemu ebikozesebwa ate n'okubeera nti abasawo abatendeka obulungi babeerenaokola ekibuuzo ekisinga okubatawanyanya kukiza newa serious emyaka 2 muzze muvuganya president Museveni badde mukalu from 2001 kipya kyemukoze kunno ekigarantinga your victory. Ekisooka njagala tukkiriziganye nti ebbanga lye tumaze nga tuzoganya mwami Museveni ngabazoganya. So emyaka 2 ffe tukkiriza nti tulina swago we tugituusizza. Ekisooka kye tusinze okuinvestingamu kwe kubeera nti tuzibudde obwongo bw'abannayuganda. Emyaka 2 emabega kyali kizibu okugamba nti kisoboka n'okujja ku mpewo okulaga mwami Museveni biki by'alemeddwa okukola. Sigamba nti bannayuganda baali tebasobola kujja ku mpewo naye embeera y'okutya mwami Museveni gye yali ataddewo ng'ataddewo kikanga baana ekyo tujje bulanketi eyo ku maaso ga bannayuganda. Omuntu asobola n'okupesinga omupoliisi n'agamba nti eddembe lyange eddembe lyo likoma wano eryange litandikira wano omuntu n'ayogera nti n'akootinga ne ssemateeka
So, over every year, never now, I want to work with the exam. It is a I want to work with Matida. I want to work with Matida. I want to work with Busova Zero of Expression. The Murphy DC, Oxford, and the Yavana Uganda, to the Somersavana Uganda, to Kuma Nevana Uganda, Okubate Kamu conscious. So, I did your case a bit of Mugum, or one Zurimungaros. We have plan B. Ne A. Plan A, you couldn't be dua in Guinea Patrick Amri at your boy. Fefu disi tukiliza tiogena muka lunga wekali ni tuka ingira mu woka ingira mungo ina mindset inti ngeze kawa mgule choka oja kufayo nga mwami vya waka ma arangi hidi nga letuwala vye Tanzania okuche wa lecho fetuwa sazeo netu deploy inga plani B nga plani B elikiliza plani A plani A wekwe lange tambula bulungi plani B ndia kugusa katikobe mchisero so katutade majiga fe mchisero chimu vulichimu okay. Tuchieteke kederu nyingi katikobe mchino isembe ya mpulide ndoza za Alliance for National Transformation na wei niyo pichi nko zebubi msajja wetu watu ogira ku kuwe nango building a Uganda mpia tengo gamba bantu katine wente manole kavane waka nko zebubi nyune for the first nomination ndero uvoke wede ku Twitter ndoza mjikino kulikole mgisha mtu Twitter ndoza nzo kuwa Jeff's the country before self it's trending and Montu has a hashtag it's trending katuli nilio kulabo naku orwencha katukwe mchino isemba yo wesewe bili egera mmasu wewa wabani zanyo mchino chino isemba yo program wesewe bili tuchari kunsonga ya nominations of course the first day o naku lusokeda orale orwe day tu tunuila unaku orwencha tanikasawa nyaro bachagwanyi center mwagena kuya nominated bantu abalanga Joseph Chiza Kabeta n'abantu abalabayitirivu nyo bagenda kubera nga ndoza race no nkya predicting nga Robert Mbau n'abala naye olwo nabo nzenda bo businga abadde ba candidate batano omunana we bacha I don't know electoral commission enzo okubeera nayo gundi jay no kubera nga ekwaki emaninga according to the budget I won't be surprised amu okutabala bali babakati nga to the 8 but we are still like waiting on to that kulaba olwenkya like nominations nina Patrick Oboya Muriat Bobby Wine kulabe Chiza Kableta nabala kazije uo mkulu serious mtu anizo kwebu zanti mureta ebintu bingi nyera binyo muja mbiogea ideas mozili na manifesto mzirese no mtu mtu waluwa benare mwabatu wewa baini waseka no kusekawa na majeba ziva kola statements nebagamba utuwa maradanti you can't do anything through an election njaga ukikase muna Uganda yano mtuagia Alliance for National Transformation mtuagia azaya gare nchuka chuka omundi guno atuwaze bagamba okusina kudato Dr. Kankuza visijineke nyini againti an election only azaya chuga iti cannot takaswa kujia President Museven uji mbukule embezi mwemukiriza otherwise mtuagia kubuza mwetege kide mutiaka lukugama anti da chitufu wangu zibule mungalo za mbili ya bili mungu naenga sebo naendi kusabi osoko mkulise mbami bano I don't know. Onovo notegele nsonga cheta aganyo nechigambo nochitegele. Yes sir. Securing the future mulugando inzo gamba okutekera tekera. Ebi sere byo maso. Yes, okuja ya mako. Kakati ekibuzi bwa. Balidi atota anisi. Kaso tumulatari. Kere ebi sere bya tabiri. Okutekera tekera mungeri ya politics. Okutekera tekera gwanga lino. Ebi sere byalyo ebyo maso. Kati ekyebuuzi bwa mbigambo bibiri ebyo okuteekateeka kutya ng'obaddewo emyaka 10 ekyokubiri biseera ki ebyemaaso byosuubira ng'obaddewo emyaka 40 era nga bw'otunuulira n'omukulembeze wa NRM nti okujja ku Katonda nga naye anaasukka amaanyi getumanyi toyinza kuba waayo toyinza muwa emyaka emirala 2 oba 3 oba mangi nanyo n'olwekyo nti mufuuse bakatonda wa manifesto yandibadde eya NRM egezaako okuwumbawumba bye basobodde okukola
Okay. I think it's a little. Yani kandi egeza ko kubumba wumba tibanange ku cyamasanyarazi wano wetu kusobodde kuko uyigirize wano wetu sobodde yani kandi obamwomyo ngitandi ko biwumba wumba ko kubanga emyaka amakumi asatu muri mu buyinza osoroza omusoro gw'abana Uganda lewesanga nti ebintu byafuuka nga luyimba bintu bimusuubiza osobola okubeera ow'amazima olumu noga nti bannaye mujje tuwumbe wumbeko ate tufune bannayuganda abayinza okufuna obusobozi obutusinga okutambuza eggwanga ku mutindo ogusingako ogwa waggulu era mpulidde muganda nunga ayogera ku nteekateeka z'ebyobu omanyi manifesto kyangu nnyo nze oluusi funa emirimu egikola proposal ezo nti luba lupapula obuzibu bw'empapula ezo ku implementinga biteekeddwa mu papula era oyinza okusoma manifesto za ffenna abagenda okuzikola nga nungi nnyo naye obuzibu bubeera mu discipline oku implementinga olwaleero Uganda egenda kubeera ne ba MP abasukka 15 kaakati njaga kubuulira nti Uganda tulina miliyoni z'abantu nga 42 miliyoni 42 eza Uganda zikiikibwa abantu 5 India erimu biliyoni namba ne miliyoni 3 ekiikirwa abantu 6 101.3 billion people India bayina abakiise 6 Uganda 42 million people bayina abakiise 5 katika kaso choga Uganda buli kyekole kikopa walala in state naffe ekyo kyekyaffe kakati njagala kutegeera nti ekyaffe kyoga nti ekyekyaffe kyekivaamu obusobozi okulemu okuzimba ekonomi zaffe kubanga era aba MP ba Uganda abagenda okwera 15 be bamu wano kwa mu Afrika abasinga okusasulwa ssente ennyingi era oyinza okusanga nga Uganda ndowooza yakuna mu kusasula bamemba ba paalamenti n'olwekyo nzira y'okulaga discipline ey'okusobola okukolera Uganda ssente nze ngenda neetunuulira olwaliro gavumenti emyoga gy'abadde ayogerako era ne gavumenti kati olaba nti programu zaayo ez'okusobola okuyimusa obulamu bw'abantu za kuba wansimbi mwekunganye tubawe ssente mubeeko bye mukola so nga ekonomi oba ebyenkulaakulana naye kinafu nnyo ebyenkulaakulanabobaddukira mu banka nosekiwayinga loan nogendewamalaolwaki gavumenti nja kusaba mukunajibu tuwulizaano nekira njaga muga nti oluusi bwe tujja katonda nako omukisa okujja mu bintu bino ate kikuyamba kuyigirayo ate osobole okuddayo okusomesa banaokujjakotumirize mukunajibu onooba onookyusa ekonomi olina kuteeka ssente mu bintu ebizaala ssente so si mu bintu ebirya ssente okuteeka ssente mu factors of production ne bizaala ssente abantu ne balyoka balya ssente naye toyinza kukuzimba ekonomi ng'ogaba ssente tezisaisenmu nabala mu juzi emyoga egyo nti bafuna abaagala okutegeera emyoga bannanga bampuliriza nti bagenda ne bakuŋŋaanya ebibiina oba bya bodaboda oba byabakyala oba byababazzi ne bagamba nti ababazzi kangeze ekitundu kyange ky'entebe ne bagamba nti ababazzi abali mu ntebe oba abali mu muluka bwe guti balimu bameka oba ababodaboda nti balimu ababodaboda 10 nti tugenda kufuna essente bwe ziti tubateekemu era juzi twali entebe nga tubalirira essente ze baateeka mu babodaboda ab'entebe ogenda okwagala okuzaawuza mu nnamba y'abasajja abavuga bodaboda nga buli omu afunako 2,000 ate bagenda zigabana nkugamba bugambi bakyofuna perspective eyiyo nti ogenda okuzaawula bobolesa kyakulabirako nga kyekiri kyebakola kyobuntwala sizakugabana ogenda okuzaawula yawulakulya bindaazi nga equivalent sigambye kuzirya equivalent benefit kugamba kya benefit nga mu 2,000 era tulina ebibiina bye tubeeramu ffe eno mu mirimu gye tukandoga nti emanyi tuli bameka mu office tuli 10 lwaki tetweyamba ne twewangayo oba 10,000 buli omu buli mwezi munafa azitwale newesanga nti abantu 10 buli mwezi musobola okuwa munnamu emiliyoni enamba kakati newesanga nti gavumenti enamba
yeyo process po yagala okutwalira ebyenfuna Tebabira ba mazima kugamba nti waliwo tulemeddwa. Naye nga gavumenti ebaddewo emyaka ana, kizibu nnyo okusuubira nti eyina ekintu ekiri fundamental kyeyinza okukyusa. Kubanga abakulembeze be bamu n'obusobozi bwe bumu. Era ky'ova olaba nti ndowooza nti omuntu eyabakoledde gundi bagiyita slogan eyo eya kampeyini yandibadde agamba baneetuwumbawumbako tutya ekintu kino kubanga kitusuula mu mateeka. Kakati n'olwekyo tuddeku ANTV ombuuzizza wamubuuzizza nti ANT ffe enkola yaffe eriki. Ffe slogan yaffe eri twagala change gye musobola okwesiga. Nti kubanga nga bwe njogedde nti okukyusa gavumenti si kipya era si kikulu nnyo. Era tekiteekeddwa okubya bantu nduulu nnyo tolw'okuba gavumenti yakyuse. Kuba gavumenti okukyuka kwayo kitegeeza kujja kukolera bantu ebintu ebiyinza okukyusa obulamu bwabwe. Lwekyo leero era tukola risaaki yaffe bannayuganda tuyinza okugamba nga 9 ku 10 oba ku 8 ku 10 baagala okulaba enkyukakyuka mu bulamu bwabwe bwa bulijjo. So si nesalire nkyukakyuka mu gavumenti. N'olwekyo singa bafuna obukulembeze bwe balabamu obulina obusobozi okukyusa embeera yaabwe eya bulijjo bajja kukyuka basobole okufuna embeera ennungi. Lwekyo ANT tugamba nti twetaaga enkyukakyuka esobola okwesiga. Omuntu akalutanagana kaba wakaaso teyeebuuza nti ebiina bizebera from for democratic change ekibiina ekivuganyiza Pulezidenti Museveni omutunaga basajja bavuganyiza naye 2001, 2006, 2011, 2016 akalunga basajja teka nga the fact is tekalangirwa wakola kingira still to power take seat mumugenda kukyusa ati as a new party. Mbozo ekyo kibuuzo kirala kubanga kyekitegeeza nti buli lw'ovuganya oteekwa okuyitawo era waliwo ebibiina ebisobola okuvuganya nga gye kikomye okuvuganya kikomya bunafu. Gwe obitegedde bulungi. Nga kikomya bunafu. N'olwekyo okuvuganya kitegeeza bantu kulaba oba musobola okukola ebintu ebisinga ku gavumenti eriwo. Era ne bamanya nti gurupu eno bwetugifuna esobola okukola ki okutuyamba. Ekyo kiva first of all mu bintu bye mwogera. Naye ekikulu ddala kiva mu ngeri gye mweyisaamu. Kubanga ffe ekizibu bannabyabufuzi buli omu akwata akazindaala asobola okwogera ebintu ebirungi era asobola okwogera obulungi. Ffe kyetuva tukkiririza mu kibiina era n'ebintu engeri gye tubikolamu bannayuganda batandika okulaba ebintu bye tukola bamanye nti bye tusobola. Abantu abamu kasita baganyo issue oba section ya comparative politics nenjagala okumpenga nti bw'oba okumpenga n'ebyobufuzi mu kalulu tosobola kugana comparinga kibibiina biro na DP oba na FDC mwanaika niyagadde okuyira njawulo ki gye mulina in terms of manning elections okuva ku parish oba ku kyalo ddala okulinnya ddala waggulu kwa levo zonna mugenda kwetabamu. Mugenda kumaninga mutya akalulu ako okulaba nga tekabbibwa nga kali free and fair. Yes, like said it of electoral commission nina mukenyini nina okugoberera akalulu ako ekisooka akalulu kabbibwa okafunye kubanga bayinza oluusi wekatabeerera teba obwo kitegeka kinnamba nti omala kafuna ne bakabba tebasobola kubba n'olwekyo n'olwekyo kitegeka ekyebuuzibwa ndowooza ekibuuzo kiwandibadde wandika obuntu obwo n'olwekyo ekyebuuzibwa nti mugenda kukola mutya ekisooka okulaba nti akalulu kabeerawo kyekisooka nga temunnadda mu kwagala kukakuuma mugenda kukola mutya okulaba nti akalulu kabeerawo. Okuteekawo akalulu mu Uganda bintu bya mirundi ebiri
ekisooka bintu bya kunnyonnyola abantu kubanga najje nasookedde kyoyita akalulu bwongo bwa muntu kugamba nti mpuliriza n'enkyuka n'olwekyo meseji yaffe ngaba ANT tusuubira nti bannayuganda ejja kubanyumira era bajjagira bamu essuubi bwe bamala okukkiririzaamu ne bajja mu bungi ekiddako okakuumya otya era omekinga sure otya nti gyekali estrategy eri gye nagambye nti fe tulowooza ntuzimba okuva wansi era twagala okubeera n'obukiiko okuva wansi ku polling station titutuuke mu kulonda akalunga kamaze okujja ng'eriyo n'abakakuuma kubanga tubaddeko mu bululu w'osanga nti oyinza okusanga district enamba nga teri yadde ne candidate owa positioni yenna wa DP oba FDC oba wa UPC nga teriiyo kitegeeza nti bwetaba candidate wa opposition yenna kibabeerera na kizibu okufuna abanoonyayo akalulu ate n'abakakuuma era oli bwajja n'akubbira eyo oba okaabira bwereere kubanga yakola ekyalina kubba era bannaffe ntera ne mbagamba nti ogenda n'olaba by elections opposition weewangula lwakuba nti kabeerawo akalulu kangi ate nammwe ne mubeerawo abakakola ki abakakuuma n'olwekyo ekisooka nga ANT yemessage yetugenda okutambuza mu bantu oba gye tubadde tujja tutambuza ebbanga lyonna ekirala kwe kutandika okuzimba obukiiko era era mu nkola yaffe nga tunoonya akalundi candidate nze entebe munisipality ekisooka kye twakola kwe kugezaako okufuna abeesimba mu bifo ebyenjawulo ebingi naddala ku local government ku kansala LC3 kakati bwe tumala awo ne tufuna abamemba abakandidenti buli kyalo 10 abantu 10-10 ku buli kyalo abagenda okunoonyeza kandidenti obwenji abakandidenti ab'enjawulo akalulu kaabwe kitegeeza nti first of all batambuza meseji yabwe meseji bwe bagisiima nabo nnamba ebeerawo esobola okuba ne infrastructure ekuuma akalulu lwekyo ffe tweteeseteese mu bintu bibiri meseji gye tulowooza nti esikiriza ate ne numbers eziri wansi ku mulandira alright kakati kanzijewo bakugambye wandika obuntu buli eri temuntawanya otawanya banno netwagala bakutawanyise nzije ensonga zaenare mbulungi kakati njagala otutegeeze bulungi nnyo mu kisanja kino ekiddako omuntu ayinza okwebuuza kwebuuza badde babisinkana bingi omuntu ayinza okwebuuza nti ensonga ze muzze mwogerako ze muzze era ne kati era ze muzze okwogerako there is nothing new n'ekikulu omuntu ayinza okwebuuza life after national resistance movement life after president Museveni simanyi oba gwokirowooza nako tulakawo nolowooza nti yes mu future gye mugenda okusekiwalinga eggwanga wemugenda okubeera nga mulireka ddala kitufu we wennyini era are you still confident okusookera ddala abateesiteesi ba ssemateeka waffe mu 95 balina ensobi gye baakolamu bwe twandifunye ng'omukulembeze omulungi nga president Museveni bandibadde bakiteekamu nti oyandibadde atutambuliza ddala oba myaka nga 40 oba 45 naye olw'okuba bayagala okulaga nti tuteekeddwa okuba nga tuddemu ne tulonda abakulembeze ab'enjawulo oluvannyuma lwa myaka nga 5 kati kyekituzza ate mu kalulu ne tunoona ne ssente ku nsonga eziri obvious ekisookera ddala akalulu ka 2021 president Museveni agenda kukola ki muganda wange wa anti akugambye nti akkiriza nti si buli lwogenda mu kalulu nti oba ogenze kukola ki kuwangule muli mutima akkiriza nti bo tebalinaba kweteekateeka bulungi nebwebiba tebizze bulungi mu 2020 ekyo kyekyalema banoekyo kyekyalema banoi tuwangula akalulu ye akugambye ekyokulabirako mu kalulu akawedde twasindika ababaka ba paalamenti nga tebavuganyiziddwa nga basukka mu 10 ku mulundi guno balinga 6 tukwatagana bulungi ekiraga nti ffe ekibiina ekyaffe kyeteekateeka ate kiyina structures okuviira ddala wansi ne bacandidate kukola ki tusobola okubafuna bw'oba oba candidate ku level ya district oba town council oba municipality toyinza kubeerayo na agent agenda kukuuma kalulu n'olwensonga eyo ebyo ebizibu bakola ki babirina naye kye mbadde ngezaako okulaga ekibuuzo ky'ombuuzizza nti eggwanga tebalizimba ng'azimba enju nti ngenda kusima omusingi sipiidi gy'olina oba ssente z'olina nti z'ogenda okukozesa ozimbe okomerere abantu bagiyingire nedda eggwanga okulizimba kuli gwajo tukwatagana bulungi ekyokulabirako ojja kwesanga nga waliwo projekiti etandikibwa mu financial yenu ng'ate ejja kuyingira mu financial ya eddako oba projekiti n'etandikibwa mu kisanja kino ng'ate projekiti ejja kuyingira mu kisanja ekikola ki
ekiddako chovola ba ngebintu ebimu bidinga nibwa lwachi amawanga gatuliranye kugasobola kuzimba amawanga egwanga amawanga Kenya Uhuru Kenyatta tanne yongeza kusanya sebali myaka 10 bwo tunya Uhuru Kenyatta byakoze there is now you can compare it with that Najib Smanyuba also comparing emyaka 10 ya Uhuru Kenyatta ku la kukasa rumata neja Uganda utwabirira mu ntalo mubisera byo boti in terms of good governance mubisera bya rutwa e Kenya ni Tanzania tebali na ndalo ngabuka kuzimba bwanga ntalo in 25 years tubali na ndalo unaamini amin soko ni okay Najib amin ni ndalo pato kama rais mtaja up to 2010 amin ni ndalo kwani amin ni ndalo kwani rawa ata amin yazi bwe yagoba ba Asians badukira Kenya tukaregana bulungi Najib zisaga kutwala America saga kutwala wa yes mu myaka 10 compare Uhuru Kenyatta's leadership o comparing ne President Museveni mu myaka 10 kubasaga gendere nti chena mukaga wa one myaka 10 ya Uhuru Kenyatta in terms of good governance okusitula economy okola kutya can you reconfirm to the right truth mugwande ne chisanya wako penze ne banne ipa chichiganya kutambula Nchilangu ya gala President Museveni is good ya geneda la fujeta Echigani sa jenja fuku kuma wano Chichi oraba Echigani sa Museveni kuma wano Ngo mkule mbezi wano Echitatambu dobu wano Wani diageto Wani diageto wani wapaya Tugenda kuna mba na Uganda Tubanyo nyo nesonga za fe Erudja kule manjiri Tundu nkaga Ata kunu bainza nukwe yongira ko Wanga Kusinzira kongeri Musajja mukuru yakontinize mu covid pandemic yenu urabira danti bana Uganda bali situated okay era agenda kuongera bwongo bagenda kuongera bwongo ze poza cha covid nade nade nira bido chikona ko simwade information ajja uja kudda bajja kuwo bajja kuwo ndo no lesonge iyo no weda sijimu wakanji mu esebo bajja balala mu second covid obulwadde tebwa ba Uganda Norwegian covid covid is an international pandemic kitufu era covid boyajja Uganda tesalanga ko magezi na busobozi bwa kulwanisa covid era twatuula wano ne tuwuliriza abakugu abava mu nsi yonna World Health Organization ne batuwulira bulwadde bufaanana butya era tuyinza bwejjako tutya oba buziyiza tutya ne twebaza President Museveni kubeera muwulize eri bakugu ab'ensi yonna nti bwe yabiwulira era yakolera ddala bali abasajja abakugu kiba tugamba ate ntwebaza ne banna Uganda abakwataganira wamu akaseera ako kubanga tebyali bya bufuzi tebyali kuyomba buli munna Uganda yalwana ku family level nze namala ko week 2 nga siva mu nyumba yange ganti do bulwadde naba nako ga tosalawo nwecho government ya NRM kulembera President Museveni yayambibwa nnyo okufuna banna Uganda abategeera amangu okay. Engeri yokutaza leka twenda jiba malizo songa ingedewa songa lwachira Museveni katonda yamuwa kubera wana mu Uganda na afuga bana Uganda atira nga nyongereza ku nsonga ngabo webaziza President Museveni okuwuliriza obulungi President Museveni nange mwebaza okuwuliriza okusinga owe South Africa iwafa abantu abangi mwebaza okusinga okuwuliriza okusinga owe Kenya mwebaze okuwuliriza okusinga Trump okay it's a matter of like what yes. No, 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 like kabilizo kama it's some tia for the presidential campaigns and okay nezo ga kenyine sandi kanga mwenda yes kakati okusokera dala twamala da harmonization those are the finger of baka parliament so is those are the ngonge bibi ya jo kutegera obulungi finger ngaba baka parliament ekyo kubiri ne president yenyini bagenda ku mukuru wanda yabadde omunonyoza tibu habu simanyi bawadde tibanda ku kogera nnyo nako bagenda kubalonda balinga bali bagala okulaga nti bagenda kwawula naye nkakasa nnyo bwenzi okubalonda naffe ngenda kuja mwezi 14 January mukama katonda nga tuwadde okulamu NRM ng'ekibiina oba okuba nti it's a mass party sente zigenda kujja kati fe bizibu ebyaffe si byebyamu n'olw'ensonga eyo kubanga n'obukadde abiryamu lyati bamusomye bwabadde bwenzi n'olw'ensonga eyo eza President Museveni zabaddewo era twaziwaddeyo bulungi teyazzeeyo kwa kuzinona okay na kolomo de category nga candidate eretu commission ya gamye nti abantu staff bemugenda okubeera nga yes tugenda sana gena wali dukwa na candidate nja chibuza ne seriya tugenda kusinga na bantu nsambu nsambu atego kitegeza okay, capacity sitichina buzibu kubanga okay. Ekyo na ekizibu ekiri mu gwanga tukimanyi ekisokera dalu bwaddo webuli
busi kubantu betumaya. Okay, obudde wona sakanziye wo candidate mu asiri azikono si candidate. Ayo cha electoral commission. Ezo. Cha abantu ensabu mugija meeting abantu ensabu ndati cha ina. Okay, mission twatula na yenge kibina. Ne tubagamba ntikiri logical. Ndira tetwandi depending ze ku number. Obwo twandi depending nde ku kifo. Kubanga nebo ngamba abantu ensabu ensabu nyizo funa kifo ate mwe batajja. Ekifunda. Ati nga sobola okufuna ekifo. Okay. Obwe kisawe obako olinene. Nga tusobola okujjamu abantu olukumi. Nti ekikulu kyandibadde nti wonna we tusobola okutuula tusobola okubeera nga restrictions za Ministry of Health tusobola ziseka mu nkola. Nti waliwo mita tunaabye mu ngalo tulina masiki n'ebyo bigenderako. N'olwekyo netula ne Electoral Commission ate bwe twatula meeting ng'ekibiina ekintu kye twabagamba baalabika nga bakigula ne batugamba nti bagenda kuddamu okuteesa ne Ministry of Health ku nsonga eyo. Kubanga 70 teina basis kugambira nti 70. Okay. Basis eina kubeera ku space. Oba ne space ey'abantu 20 bwoba otuuza. Oba ne space tusobola okukola meeting mu kisaawe ky'omupiira. Tojja kuteeka mu bantu 70. Naye nga twegaziza bulungi buli kimu weekiri. N'olwekyo tulinda okutegeeragana okwo wakati wa Electoral Commission ne Ministry of Health. All right, change present lakini za utada wa mwini kakasimeda uo walidi ncha kande tuwa wagabe ya nominated lakini mwete gese mucha ila mwete gese mucha for the campaigns sako ne akaluko na uninterrupted then tu kareose soka wanayi wanda nabatigeziza by me by nabatigeziza nti kandeti wafe esawa mukaga we nawe ajja kuba nga atuuse ku nnyonjo insha Allah nga yeewandiisa nga kandidati naye tusooka n'okusaba kitebe kyaffe ate bwe tumaliriza tumwagaliza olugendo lungi tumuwerekere paka ekyambogo yeewandiise nga kandidati nayeatbwanaba ffe ng'ekibiina tulina enteekateeka first of all tugenda kunkinga manifesto yaffe tujja gio nkingira sobati tusuubira omukulu omukaago wa wiiki eri ejja tujja kuba tunkinga manifesto yaffe mu kisaawe e sobati ffe ebyabantu ensanvu tetubimanyi kuba ti waliwo semateeka akugira abantu abatugamba mugenda mu kalulu kyako se Electoral Commission ye Uganda oba plan B fe tugenda mu kalulu embeera nga tugenda kusambagala embeera nga tugenda kusambagala ebyokujogama nti tugira kubanga omukulu seriyaza akugambye e 70 tezirina basis teriyo maybe kubanga abandi badde bekwasa World Health Organization tiina standard operating procedure yantu babira nsanvu mu soopu zaayo temuli mu nsanvu kakati ezo ensanvu mwami Museveni yeyaziwa ku bantu abagenda mu makanisa ne mu mizikiti Electoral Commission nayo negende wa mwami Museveni n'agiwa ekiragiro kyekimu nejja etuwa ekiragiro kya mwami Museveni ffe tetugenda genera ku biragiro bya mwami Museveni tugenda kutambulira ku biragiro bya World Health Organization ne Constitution so bwe kibanga mu Constitution tekirimu bwe kibanga World Health Organization mu soopu terimu tekirimu tewaliwo mbeera egenda tugaana kutuuka mu bantu tugenda kujja tuboogereremu nga mmaliriza njagala kubuuza mwowino mwowina abantu bakungaana basuka 500 bayingira bafuluma buli lunaku sinaba kuwulirako nti ekirwadde COVID kisimbye amakanda mwowino okiwulidde sinawulirayo mwali mukatale kawa mu kikuubo kumpi abantu abasukka 300 bayingira bafuluma buli lunaku ekikuubo sinawulirayo obulwadde busibukawa mukikuubo egumpi ezo zonna zenjogera lale gagadde ezitudde zebayita zimanga okiwulidde ezitudde kakati bwe zibanga ezo lale mumowino waliyo lale etakalira mu kikuubo waliyo lale etakalira justification ogiwanti ti amulya ti bwagenda esoloti amulya ti bwagenda embale yajja kubaza so
Fe abatuliza na abatulaba njagalo baka kasa tipate president president wa abantu ingini ya Patrick Amuli ya Toboy agenda batu bako jemuli agenda kuba sisinkana elayo gere jemuli fetu police jetu sanga mufindi vyalike vigambo vya Trump neka, all right yeze songa za abakulu bano naye ntishene nyuye nyiri live nti ya politics iyo ligwe nkolo woku nyego kola chinti ulize ndoza za watu at times abamu no sekamu no nyigamu no kocha but well nako lencha tu jakuli ndia nominations ndala ezisemeo dala nienga okay simia vidoku na etu jakuli na tutunia na yaka luka America focus on US okulaba mbuteba gaya na voku chusa either Donald Trump wanani nobe kubali like you ule mwa accusinga mneo kubela nga akwata gana China Joe Biden tweet jina sembi okulaba nga Donald Trump amugama amu accusing obela very corrupt okudiringane China and whatever na oli necha agamba chichimuti akolagana nyo ne China kuberanga ba promoting COVID-19 so tuni ndio kula oba Donald Trump will get a second term oba Joe Biden ainzo mukomya kuchisanja chimuchoka tujja kwatagana chile che cha cha ne pane ndao kutunulira nominations zezo no kulaba akalu maso future jetulaga securing a new future renewed Uganda oba building a new Uganda oba country before self baluwa abagwandu kwa watu wala Uganda yencha mu masa atakumina pela aba 10 Moses Wamala ayi katonda kuma masomo moja Museveni bijali mugu